Ngegwanga Uganda yakagwa mwenjega olwa banki y'ensi yonna okutegeeza nga bweyimiriza okuwola nnyaffe Uganda olw'etteeka eryayisibwa erirwanyisa omukwano gw'ekikula ekimu. Omukulembeze w'eggwanga Mwami Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'abako obubaka bw'aweereza eggwanga obukwata ku kyakoleddwa banki y'ensi yonna. Mu bubaka buno obuwandiike era ng'abuyisiza ku mukutu gwe ogwa Twitter oba guyite X, avuddeyo n'agumye eggwanga nga buli kimu ekiri mulaala era bye bagenda okwogezeganya banki eno okulaba nga buli kimu kitereera. Ono atandise n'akubuuzaako bannayuganda bonna okusingira ddala abazzukulu, ategeeza nti ebintu byonna mu nnyaffe Uganda bitambula bulungi newankubadde nga mulimu obuli bw'enguzi obukutte wansi ne waggulu mu bakozi ba gavumenti awamu ne bannabyabufuzi. Ono agambye nti amakampuni ag'obwannannyini gakyagenda maaso n'okulima era n'okubaako bye bafulumya eri eggwanga okulaba nga eggwanga lisobola okukulaakulana okuva mu mbeera gye ririmu newankubadde nga obuli bw'enguzi okuva mu bakungu ba gavumenti bukikosezza kino. Ono ategeezezza nti ensonga ku lwaki okunaabuka kw'ensimbi kutuuse ku bitundu 3.9 ku buli 10 omuwendo ogumu kwegikisaasinze okuba wansi. Wabula agumiza eggwanga n'ategeeza nga obuli bw'enguzi buno bwe bujja okubeera nga butuulibwa ku nfeete era abantu bonna abali emayiga gaabwo bwe bajja ovunaanibwa. Ku nsonga ezikwata ku banki y'ensi yonna ategeezezza nti ekiro ekyayise ninakusa omwezi 8 yafunye akasimu okuva omukungu omu okuva mu World Bank ng'amutegeeza nga bwe waliwo ekigenda okutuukawo eri Uganda naddala okuyimiriza okuwola nnyaffe Uganda. Ono ategeezezza nti ayagala okumanyisa abantu bonna kutandikira ddala ku bannayuganda nti Uganda yakulaakulana oba eyiwoleddwa oba nedda. Ono ategeezezza nti amabanja mangi Uganda geefunye gye buvuddeko baagafuna nga ye tategeezeddwako era nti gaali tegeetaagisa. Ono era ategeeza nti mu mbeera eno wakubeera nga yeenyigira butereevu mu mabanja gonna Uganda gyerowooza nti ge yeetaaga era nga ye yajjoggakakasa era nti akadde kano Uganda yeewola kitono nnyo era n'obwegendereza. Wabula agambye nti byo ebyenfuna by'ennyaffe Uganda biri mu kulaakulana newankubadde nga waliwo okusomozebwa okw'enjawulo okuli mu nsi yonna omuli olutalo olugenda maaso mu Bulaaya obuli bw'enguzi nga nabwe tobulese mabega. Ono era ategeezezza ng'amafuta g'ennyaffe Uganda aganaasooka okusimibwa gaakufuluma mu mwaka gwa 2025 nti era amafuta gano gajja kuyambako okwongeza ku nsimbi Uganda zeeyingiza. Wabula mu mbeera y'emu empisa okwagala nnyaffe Uganda byonna nga bikwataganyiziddwa wamu saako n'okulwanyisa enguzi Uganda ejja kulaakulana olw'ensonga nti ebyobulimi bya nnyaffe Uganda weebiri amakolero weegali ng'era nago gakulaakulana n'obuweereza obw'enjawulo. Alaze okwennyamira era n'ategeeza nti kyakunyolwa nnyo olw'okuba nti banki y'ensi yonna saako n'ebitongole ebirala bivuddeyo ne binyingiza nnyaffe Uganda olwaki kye bakkiririzaamu ebyobuwangwa saako n'ennono ze batambuliramu nga bakozesa ensimbi. Wabula ategeezezza nti bano bazaala wa ssemazinga wa Afrika naye nga ye agenze maaso n'okinnyonnyola nti ssemazinga wa Afrika ayina ky'asobola okukola okulaba nga babeerako bibyetuusaako. Mu mbeera y'emu n'etteeka erirwanyisa omukwano gw'ekikula ekimu nalyo alikoonyeeko. Ono agambye nti obuzibu we buli y'oli okubeera nga yeenyigira mu kikolwa nga kino wabula n'agenda maaso n'abeera nga ayina b'ayingiza mu kikolwa ky'ekimu. Ono agamba nti ekikolwa nga kino etteeka lyekyajja okwanukula wabula abagumiza nti singa wabeerawo kyonna ekyetaagisa nga nnyaffe Uganda yakusobola okukolamu ennongoosereza singa zino okolwayo mu tteeka lino. Mu mbeera y'emu era ategeeza nti obumu bwe baayolesa nga bayambako baganda baabwe ne bannyolaabwe maserengeta ga Afrika nga balwanyisa obusosoze kye bajja okukola. Ono agambye nti tebeetaaga kazito okubateekebwako okuva eri omuntu yenna oba ekitongole kyonna engeri gye basobola okugonjoolamu okusoomoozebwa oba obuzibu bwe balina mu bitundu byabwe. Era ayongeddeko nti ebizibu bino by'abantu abo bennyini be basobola okubyemalirawo. Wabula ategeeza nti bagenda maaso n'okwogerezeganya banki y'ensi yonna eya World Bank okulaba nga bo awamu n'ennyaffe Uganda basobola okulwanyisa ebikolwa nga bino ebibajja ku mulamwa. Ataddeko omukono Yoweri Museveni jeno era eyagawumula Ssaabalwanyi Yise Kigongo ku lwa Channel 44 Oleguro.